بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلينا معهم وفيهم ومعهم وبهم يا أرحم الراحمين. أما بعد، بدو الله سبحانه وتعالى بزانا به نواصل دروسنا تugenda maaso n'omusomo gwaffe gwe tuliko nga tujja kuba tugusomesa mpola mpola katono insha Allahu tabaraka wa taala. Omusomo mu bufunze gukwatagana tuyinza okugayita amaka, omusajja n'omukyala bwe bawangalamu mu maka. Oluwedde twalaba haqiqatul mar'a, obwennyini bw'omukyala yaliwa, ate era nga bwe tukyaliko n'okweyongeramu kwa katono. Twalaba nti omukyala gw'olina ewaka ky'olina okumanya tali nga ggwe, alina enjawulo mu mbeera z'obutonde, mu bubumbwa ne mu bwongo. Allah alina engeri gy'abumbamu omusajja mu ngeri ye n'engeri gy'abumbamu omukazi ate mu ngeri ye. Netugamba nti omusajja al-ghilza aghlabu, omusajja obukwata n'amaanyi bwe businga gyali okusinga obukwata mpola. Allah wakyo yakola obubumbwa bw'omusajja nti aghlav, obubumbwa bw'omusajja nti aghlavu okusinga omukyala. Kyobubumbwa bw'amaanyi kwegamba ebyo byakukwata n'amaanyi okusinga ki. Ate ye omukyala Allah amutonda nga aghlabu, ye nga ye omukyala okusingira ddala afu ne hanani bye bisinga gyali okusinga ghilva ne shidda. Kati ne ubanga bawuka kyati Allah yateekateeka mu nkola ye nti omukyala alina okulera omwana, yamuzaala, kumuyonsa bikubanga ye alina hanani nnyingi osinga ghilva, ate ye omusajja alina ghilva nnyingi okusinga hanani. Allah nakiteekateeka bw'atyo. Otumanya nti kati gwe omusajja wenna omufumbo owaka oli mu maka go, naye kakasa era omanye nti omukyala gw'oli naye ewaka tali nga ggwe, alina enjawulo mu bubumbwa. Either buli oba okolagana naye, gwe tokolagana naye ng'akolagana n'omuntu gwenkana naye entegeera, gwe mufanagana naye obubumbwa. Ekitegedde kitegeeza kati nawe olina okuba omukwata empola eri omukyalo oyo, kubanga naye obubumbwa businga bwatondebwa mu kukwata mpola bintu. Kati nawe olina okuba omukwata empola gyali. Kitegeeza nti kyabaakoze ekibi tokipapiira kubanga bwe bubumbwa. Tulina hadithi yaffe gye tutambulirako gye twakomya mu kkubo, hadithi eva ku Amr bin Ahwas radiyallahu anhu. Nabbi yagamba istawusu binnisaa khayran, abakyala mbalaamire birungi, fa innahunna awanun indakum. Abakyala be mulaba ekigambo awan mu lulimi olw'Olwarabu kikozesebwako amakulu mangi. So kijja mu kigambo aana yayamba, aana era n'ekigambo awunu bakikozesaako okubeera n'omuntu okumuyamba. Kyonde mu hadithi nabbi agamba Allahu fi awuni al-abdi ma kana al-abdu fi awuni akhihi. Allah ayamba omuddu ebbanga naye lyamala ng'akola ki? Allah abeera mu kuyamba. Ekigambo awunu fa innahunna awanun indakum, bakiyambi babayambako. Abana kikozesako ekigambo awana kikozesako bimana asira, kugamba bantu bali mu mikono gyammwe naye ate si bazaana bammwe, si baddu bammwe. Kyagamba fa innahunna awanun indakum walaysa tamlikuuna, temwina kye mubafugako kirala kyonna ghayri dhalika ekitali ekyo. Omukyala ogana omuwasa, omukyala ewaka aba muntu munno, taba muddu, taba ki. Kati nabbi agambe kyekyo nti kuyambagana kutambuza bulamu, okuba kuyambagana kutambuza bulamu kitegeeza buli omu ayamba munne. Kati kitegeeza olina okweyisa obulungi. Allah mu Qur'an kyabagamba waashiruhunna bilmaruf, we muba muwangaala n'abakyala abo muwangaale nabo mu bulungi. Oba kitegerekesa muwangaale nabo mu bulungi. fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Oyinza okutamu omukyala naye ate oyinza okutamu ekintu ate nga Allah akitaddemu ebirungi bingi. Kati kyagamba nti muwangaale nabo waashiruhunna bilmaruf,
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. mu hadithi nabbi sallallahu yagamba temuyeke mufuga ku bakyala abo okujjako kintu kimu kyokka ekyo illa an yatina bifahishatin mubayyina, okujjako abakyala omukyala senga abayina kyakoze akoze zambi eriri fahisha ezambi eddene nga bwenzi nebifaanaganako bwe bityo akoze zambi de kitegeeza omukyala wabayina akasobya akatono kaba akoze topapa toyaka toyaka bwebuma illa an yatina bifahishatin mubayyina, okujjako oli omukyala nga akoze ekintu kinene nnyo akoze zambi ddene ayenze n'ebifaanaganako bwe bityo. Nabbi agamba fahjuruhunna fil madaji, ebintu by'obusamu byewunyisa. Olina oba akoze zambi ddene nabbi tagambye nti mugobe, ate tagambye nti mukube, oba kitegeeza tagambye nti mugobe, tagambye nti mukube, wabula agambye fahjuruhunna fil madaji, musenguke obuliri. Sura Muddi. Kubanga ekikolwa ekyo ky'oba okoze omukyala bw'omubonereza nnyo era omukyala wabanga ddala akwagala ajja kujja akwetondere, okujjako nga takwagala nga akulimba. Naye omukyala wabanga ddala akwagala ekikolwa ky'okuva mu buliri n'ogera n'osula mu ddiiro n'omulekera obuliri bwe fahjuruhunna fil madaji, ekikolwa ekyo kiruma nnyo omukyala nnyo okujjako omukyala atakwagala. Kino nze nkikubuulira, okujjako omukyala nga takwaki era gwe okuba kosula mu ddiiro n'ova ku buliri omukyala n'omulekako gwe n'ojja n'osula mu ddiiro omukyala n'atakunyega manya otakwagala. Nze nkubuulira manya otakwaki okujjako olisi wabaawo embeera ne muteesa munnayo olw'embeera bwe nti kansu ekyo kirala, naye n'ova buvi ku buliri n'ogamba yenze nasula mu ddiiro nga tomubulirira nsonga oba kino ogamba ekyo omukyala amanyiwo nti n'ensobi gye nnakoze. Omukyala ow'empisa, omukyala yabuulirirwa ate omukyala akwagala amanyirawo nti waliwo ensobi gye nnakoze, ate ensobi eyo nnene etuusizza ne bba wange okumusuza mu ddiiro nandekera obuliri, era ajja kujja akubuuze era wanaba wampisa ajja kwetondera. Olabye obusiraamu weewuunye ekintu ky'okoze tekirimu kumukuba oba ki, wabula kantu katono nnyo, naye bwe obusiraamu bwe butyo bwe bwatuyigiriza engeri tukwatamu abakyala. Weekintu ky'okuva ku buliri n'osula mu ddiiro mu ntebe bana olaba ng'ekyo ekitono nnyo, naye ssebo kuye omukyala oba omubonereza ekibonerezo kinene. Naye Allah nabbi tagambye kufuluma mu nnyumba. Allah mu Qur'ani agamba fahjuruhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Allah esookedde omukyala bakoze ensobi nga nnene kyetusooka kusenguka buliri si nnyumba. Sajja mbaga Allah tugamba kisenguke eyo sijja sula baka wabula mu nju beeramu naye senguka obuliri. Nabbi kyagambye mu hadithi eno ya Tirmidhi ya Amr bin Ahwas agambye fahjuruhunna fil madaji'i, si fahjuruhunna fil buyuti, agambye fil madaji', mubasenguke ku buliri muviire mulekere obuliri bwe gogenda osuba mu ddiiro oba wuwa naye nga oli munda mu nnyumba. Tubitegere bulungi, tubitegeere obubi ng'oli munda mu ki, ng'oli munda mu nnyumba. Fahjuruhunna fil madaji'. Wekyo wakiba kiganye esooka kugambye obusenguka omukyala n'omuviira ku buliri bwe n'atabaako kyakunyegadde n'okubaamu akantu manya takwagala. Kabonero akasooka kamanye manya takola ki, kubanga ekyo ekintu kiba kinene nnyo eri omukazi akwagala okusula mu ddiiro n'omulekera obuliri nga tolina nsonga gy'omunnyonnyodde oba nsonga gye mukkaanyizzaako, kiba kinene. Olaba ne waba ali mu mwezi ne waba ali mu ki gwe n'osula mu ddiiro mbwe kimuluma kati kategerekese. Kati bwe kiba nga nakyo tekikoze tawuliddeemu fadribuhunna darban ghayra mubarrah, awo kuba. Naye njagala tulina obusiraamu buno engeri gye bwazimbamu obusiraamu. Abantu abamu abatategeera busiraamu babuvumaganyiza olw'okwagala okuyisaawo ebyabwe. Kino nkiddamu, abantu abamu abatategeera busiraamu bavumizza obusiraamu buno olw'okwagala okuyisaawo ebyabwe. Allah we yagamba mu Qur'ani fadribuhunna, ne mu hadithi nabbi agambye fadribuhunna darban ghayra mubarrah. Nzirayo ku kiri kye nabagamba nti al hadithi yubayinu oba yufassiru nti hadithi emingi esinga zinnyonnyola Qur'ani
ولم القرآن الله قام فاضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا يا قام بقى فاضربوهن مبكوبي ناكم كشو يجلت يوم تايمبو الله قام تكوبي وليالete omuyini gwenkumbi Allah agaba tuwechi Allah nabina nyonya mahadithu kuba Allah kwa gamba darban ghayra mubarrah olukuba olutaleta yadde ku mubiri yadde ekisago yadde okumyusa omubiri edokolaki kirageza ngo abadagamba nti Allah agambe tukuboge ndolete emboko ebyo bibyo si busiramu nkiddamu ebyo bibyo si buki okukuba tukuba netameta ko yadde kasale yadde lubale yadde na akalaga nti yakubiddwa naye ennaku zino omusajja akuba omukyala namukuba enna nazimba feesi enna nazimba kugamba nabanga takyategeeka mumbamenya n'okubamenya ebyo byammwe si busiraamu yenna abakikoze okikoze ku lulo gwenga gwe oba kyengamba kitegerekese gwenga gwe yenga ye abakikoze akikoze ku lulwe ne si busiraamu obwo obusambu otugamba kubakuba olukuba olutebaleetako yadde kabale yadde lubale yadde n'akabonero akalaga nti akubiddwa nabbi kyagamba fadribuhunna darban ghayra mubarrah kyanti mu hadithi emu mpulira bagamba ti nabbi agamba kubakubisa miswaaku muswaki oba kigoye kuba mukyalo oyo omulaba ya mu maka muntu mukulu nawe oli muntu mukulu era yalaba nti muli bakulu naki ate we kiri kyekituufu muli bakulu n'abakulu kakati gwe omuntu ng'alaba muntu mukulu nawe oli muntu mukulu mufaanagana mwenkana okumukubako obukubi oluyi aba olaba omukakkanyiza nnyo okuggyako obuyi bwalaavu waliwo ekibayita okuba nti wadde mulaavu ekyo kirala n'okumukuba nti oyinza ekyokola kino n'omukuba oluyi ne lwasirwa amaanyi aba olaba omukakkanyiza nnyo era aba mukyala nga si wampisa akuddiza faya neetandikira kakati kitegeeza nti omukyala mumukubako obukubi akaswaki bwe kati lwaki wakoze kino n'omukubako muwulira dde tebimulumye naye aba awulira aswadde aba awulira kwegamba abalaba gyonetta abagamba senga ettaka likola ki kati omukyala okumukuba okufunamu ekyokuyiga tekyetaaga leeta mbooko tekyetaaga leeta mutayimba tekyetaaga leeta bibaawo gwe mukubayo nekaba kayi katono kamumala kubanga ye muli abawulira omukkakanyiza era kyaba akoze waba mukazi nga wampisa ate nga akyakwagala kyeyakoze ekimukubisiza tayinza kukiddamu waba mukyala nga wampisa yabuulirirwa ate nga n'okwagala akwagala ky'omukubidde ekyo aba tayinza kukiddamu yadde omukubi ekayikokka obusaamu kye lutugamba wabula omukyala wabanga si wampisa ate nga takwagala n'onaleeta omuyini n'ogumukuba yajjaleta ettaffaali yaleeta ki ajjaleta ettaffaali kati oyo oba tolina kyokoze oyobe naye omukyala ow'empisa ate nga akwagala ate nga alina n'eddiini mu mutima gwe ne mu bikolwa bye aja abakoze nabbi kyagala nti kiba kiganye ekyokuva ku buli kiganye fadribuhunna darban ghayra mubarrah nabbi agezaako tuyigiza biki etuwangala n'abakyala era waba akoze ensobi omukolo otya fa in ata'nakum hadith egenda mu maaso ate nga ne aya era kyekimu fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila waba agonze nakkakkana basi waba agonze nakkakkana nakkiriza n'atereeza kati ate oba okyamwagazaki basi nga byonna nga bivaawo nga tubyerabira nga tuddeyo mulaavu yaffe olabye busiraamu agonze akkiriza ensobi ye atereezezza byonna byatinawe byokkaana bivuddewo nga bivaawo nga tutuddeyo mulaavu nga twerabira chapter kadde nga tukwata chapter empya oyo bayita obusiraamu obusiraamu tebwagala muntu kulemera ku kintu buli kadde jjukira oli wakola kino buli kadde naye akyetamwa bikase omujjukiza mukazi wattu yakivaako yeenenya yategeera ate ge bukaseera naye maama Sumaya tetuganya kale weetonda naye maama wankola ekintu naye maama gundi tetugasa omujjukiza obusiraamu tebubyagala ebyo aye naye atuuka neyeetamulanga ne musajja nemwetondera nenzikiriza nenkyusa naera kibikasala akolaki ekiramu naye nga yeetamwa ngaakuboggolera lwekibikasala nawe nzikiza ekyo maama tekiri Allah kyabaganya nti ababa bagonze ne bategeera ensobi zaabwe ne beenenya ne batereera falatabghu alayhinna sabila kiwedde chapter nkadde tugiggalawo binene tubyerabira ne tutandika laavu ate ki empya nabbi agenda mu maaso ne hadithi gye tuliko ala wa inna lakum ala nisaikum haqqa ala wa inna lakum ala nisaikum haqqa wa linisaikum alaykum haqqa abange muyina ebivunaanyizibwa byammwe bye musaba bakyala bammwe omukyala ogwo ine wakayina byalina okukolera ng'omwami
ate noowe ng'omwami omukyala alina byavunaana omukolere alina byakola ki esaazo tetuli ku baami tuli ku bakyala era tugenda kulaba byabakyala bokka biki omukyala byavunaana omusajja okuba nti amukolera omukyala g'otegedde g'oli naye waka otegedde engeri gy'owangala naye n'otegeera n'obumbwa bwe kati ayina byakusaba obeere ng'omukolera byebiriwa nabbi agamba abakyala bamwe bye babasaba okuba nti mubakolera antuhsinu ilayhinna kisokera ddala kulongoosa gye bali Allah kyagamba mu Qur'an wa ashiruhunna bilma'ruf antuhsinu ilayhinna okulongoosa gye bali mu mbeera fi kiswatihinna mu mbeera y'okwambala y'ebyambalo mugulire engoye ezimusaana mugulire engoye ezimusaana ezimujjaamu oba okiraba mugulire engoye zikola ki ezimusaana ezimujjaamu n'okubaliisa nakyo kyekimu mugulire emmere emusaana emujjaamu mu bufunze nti omukyala muyise bulungi nga bwe kigwanira okusinziira ku madaala ge wewe ŋŋambira abasajja nti manya levo yo buli oba ogenda okuwasa omukyala manya mukyala gwe mbasa levo yange oba nedda manya omukyala gwe mpasa levo yange oba nedda kubanga levo eno eyinza okuleeta obuzibu kino nkibabuulira kyera ne musiramu tukiyinamu ekyo levo eyinza okuleeta obuzibu omusajja wakulira Masaka mu kyalo gy'owangaalidde era gy'obeera ne kati kyokka ozze e Kampala Kololo yagala kwasa muwala wa Kololo akulidde Kololo mukazi wattu ye yamanyiira byabutateeka mazzi mu biyigo kubanga agabeerayo ogenda bugenza ali n'onyiga shawa n'onyiga amazzi ne geetabula ne gayiika ye bye yamanyiira gwe wammwe Masaka okuzolaba taatawo okuzolaba maamawo ateerayo taatawo amazzi asooka n'akuŋŋaanya enku n'agabugumya n'agassa mu kadomola n'ateerayo taatawo amazzi mu kiyigo n'amuteerayo n'ebbaafu n'ajja n'akola ki kaakati ate ye mukazi wattu ye bakuze tabiraba yakuza alaba taata ayingira buyingize mu kiyigo na ttawulo n'avaayo na ttawulo nga byonna ki kakati mukazi wattu omuleezi omututte e Masaka ye tamanyi byateekayo mazzi okomyewo takuteereddeyo mazzi ng'oyomba ensobi siye si ya mukazi si ya mukyala yo gwe gwayagenda neyepampalika kwezitali kiraasi zo gwe ensobi kanakyo oba ogenda okuwasa noonya kiraasi yo omukyala mukazi wattu amanyiridde kulya nkoko buli kanaku byamanyiridde gwewamwe mulya kawunga bijanjalo katunkuma doodo muceere ye mukazi wattu abimanyiridde omutuusizza ye bambyalooza ogenda kusigala ng'omugulira nga byabaddemu ewaka omugulira byatategeera kati obuzibu bakuggwe obuzibu buba kuggwe kati n'ekyo kino nkubiriza abasajja okuwasa kiraasi zammwe ye omukyala asobola okufumbira kiraasi etaliiye ayinza okuba yakulira Masaka n'afumbira omusajja omugagga w'Ekkoolo kisoboka n'agenda ng'abiyiga mpola mpola naye omukyala kubanga omukyala ono Allah yamutonda ng'obumbwa ekintu kyakuliddemu kasi oba nkyogere ntya kiraasi gyakuliddemu gyayagala abeeremu oba okweyongerayo so gwe omusajja osobola okutegeera ennaku waayi tubadde bulala ne kati ebintu bikyuseemu katugende naki naye omukyala ye ebitabo bimunyumiza yayagala kiraasi ye gyakuliddemu gyagakola ki pozza okweyongerayo obweyongezi naye ate ebyokukka tabyagala era byaddala ng'omubonyaabonya kati gwe omukyala amanyidde kwambala ngoye buli mwezi bamugulira taata wabadde amugulira buli mwezi amushopingira engoye nnya empya 2,200 15 10 gweyagala mugulira mu mwezi oba mu mwaka engoye 2 ateeza emitwalo tebijja era abalaba omumanyiira tekibamugaga naye omusajja gw'omanyiira bino biki byongulidde bino bisiimula waba talina mpisa abikubye ate byewooyomba kale omukazi gwe nawaza tampa kisiwa kakati gwe buzibu genda ononye kiraasi yo gy'oba okola ki gy'oba owasa kanabbi agambye abakyala baagala tubayise bulungi mu bintu byonna naddala ebyokulya n'ebyokwambala yoti nabyo mahadithi byasinza otuteekako essira ebyokulya n'ebyokwambala kubanga ebyo abakyala mwe batambulira ayagala yambala ekiraasi ayagala alya ekiraasi aba ayagala yambala abe nga yasinga abakyala b'oku kitundu bonna ayagala ewa abeere nga alya nga yakola
kyekyo nakugamba teyo omukyala tomunyumize mu tewali ssente kati enva ogamba wasakika nabbi age tubayise bulungi mbyokwamba ne mbyokulya oba olinamu kasente ki ekikuleesa ebijanjaalo gulayo ku nnyama kale mu wiiki wakiiko mulya ennyama mulundi gumu ku Friday kubanga idi y'abasiraamu ekitole nnyo kale mu buli wiiki olunaku lumu Friday kale mugulire ennyama kale buli mwezi mugulire olugwayi lumu kale kiba kigale buli myezi 2 mugulire olugwayi lumu naye lwasi lwa bbeeyi nnyo lwa mitwalo nga 3-4 denga kwegamba naye akola ki kati ithan abakyala be tulina ewaka bwe batyo nabbi mu hadithi emu yagamba ya Abi Hurayra ya Tirmidhi nabbi yagamba akmalul mu'minina imana ahsanuhum akhlaqa wa khiyarukum linisaihim nabbi yagamba omukkiriza asinga imaanye nyingi yasinga empisa ennungi ayo n'agamba omuntu abasinga obulungi yasinga okuba omulungi okuyisa obulungi bakyala be kitegeeza nti omusajja ow'empisa ennungi kwe tumulabira kuyisa bulungi mukyala we abasajja tulina obuzibu nti eno ebweru tumanyi okubeera abantu balamu wotutuuka ewaka newoboggola ewaka tuba mpologoba kyokka eno era ntwagana eseeka dokita oyo bannaye wampisa kyokka ewaka nooba ate kizibu kyokka ewaka obusiraamu bukkubiriza gy'olina okusinga okweyisa obulungi ewaka obusiraamu bukkubiriza gy'olina okusinga okuba ow'empisa gy'olina okusinga okuba omukkakkamu ate osinga wa eno kyonje bakyala bakisekerera abakyala bakisekerera akulaba ng'osomesa agamba kalebo naye asomesa oyo ku byakola wano ate nga tomunenya kubanga ewaka oli kirala ate ne mu bantu woyisa ki akulaba ng'oyogaga senga bantu bamanyi ggwe tebayiwulisa na bigambo kubanga ewaka woyisa ate kirala kati bannaye abakyala tubayise bulungi bannange tuleme kwefuula bazibu tuleme kwefuula mulina aya eno nayo kanjikoneho katono n'obudde mulina aya gye musomamu aya mbu arrijalu qawwamuna abasajja tulina okusajjala ati eyo aya mwagitegeera bubi era enaagisoma n'agyesembesa okwefuula ekizibu ewaka neyefuula simanyi omusajja alina okusajjala nta simanyi biki ebyo yenna agisoma n'agyesembesa tomanyi luwalabu tomanyi eddiini arrijalu qawwamuna ekigambo qawwam kitegeeza omuntu ayimiriddewo okuba nti yalabirira abantu arrijalu qawwamuna ala nisa abasajja bano be balabirira abakyala oba kiraba bima faddala Allahu ba'dahum wa bima anfaqu min amwalihim kubanga omukyala kitegeeza abasajja be balabirira abakyala si nti babaggulu simanyi bagende nga bagamba omusajja alina okusajjala tammaka weeboggoze wabula Allah ageza tulaga nti ffe abalina